okusika omugu akukyaliwo wakati wa URA ne ba lawyers ba Eva Bobi Wine abamanyikiddwa nga aba Anthony Wameli okay baiti ba Wameli and company advocates bano bebamu kwawolereza Bobi Wine ku misanga gy'enjawulo ba Kyagulanyi Ssentamu abavuddeyo ne bawakanya ekiragiro kya kooti kya URA kyafulumye nga kigamba nti baagala emmotoka y'omukulu bagitwale baddemu bagi evaluating ng'okusinziira ku mbeera eriwo this vehicle was not clearly evaluated okusinziira ku Wameli Anthony bagamba nti emmotoka okusinziira ku URA yagamba nti emmotoka eno baagibalanga ordinary car so singa armored vehicle kati mbu baagi undervaluated erina okuddayo badde bagivaluating bagisalira omusolo omupya gwenesasula. Lawyer iwe Anthony Wameli agambye nti nedda okusaba kwa URA tekwabadde mu mateeka kyekisooka ekyokubiri okusaba kwa URA kwabadde kulinnyirira ddembe lya client waabwe Kyagulanyi Ssentamu kwabadde kulinnya ddembe ya Kyagulanyi Ssentamu nga bagamba nti kuno kulinnyirira ddembe lye right to own a property si webadde balina okukikola era ba Anthony Wameli Advocates Company bagambye nti knowledge ku URA eyina okubithdrawinga okusaba kwayo oba ekiragiro kyawo kyeyayisiza ekisaba emmotoka eddeebere evaluated baleke balaba ekiddako bagamba nti abano just balimu kutisatisa bulamu bwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era mbu baagala just kumuyiribya nakumutuusaako miwunyo gyabwerere so ne bagamba nti kitekijja kukkirizibwa tebagenda kukkiriza emmotoka ya musajja kutwalibwa mu bintu byakusaagirira we bito mu kyenyeenye so ekyo bwe kito bwe kiri ensonga bwezo bwe zitambudde ebimotoka bimanyi tuze tubinyonyola sente zaawo zeyagula embeera mweri ebyatabula emmotoka singa emmotoka eno tebagiteeka ku social media kugiraga nsi nti eri bulletproofed oba osanga singa tebiriwo bino bina bina but bwe bwenekera ku makya nateeka emmotoka natugamba nti nagifunye ate abantu bange bagimpadde empawane ezisituuka wakati wa gavumenti wakati w'abebyokwerinda wakati wa URA emmotoka yayingira etya ebibuuzo byali biyitirivu nnyo bantu bangi abalina okukafiiramu n'okunyonyola butya emmotoka bwe yatuuka mikono gya Bobi Wine gateri ya manyimotoka watufu yaita kugamba bizibu tebyali byangu so emmotoka eneso obuzibu eranga there are chances emmotoka eno okuboyebwa weneba toboyeddwa kuna bakuza kwa Katonda naye nga walo emikisa kinana ku kikumi emmotoka eno ezo genda singa banagisimbako essira nga Kyagulanyi ezo tagisigaza nga bulaba bwatalina tundura ye eri gye bawambewa mu Arua up to now tebagimuddizanga neno yenyini nyini mwinzi olabirawo nga yegase kuziri. Zewa siyo manero.